mukama ffe yeebaza nnyo mikwano balamasizaako mwenna abalaze baffe era abawuliza baffe abalungi tubakulisayo ku mirimu mwebala okugikola buliomu kitiikya n'ekitiibwa kye era tubibaza buli mulimu omulundi gwe mukola kuva ku ekitiibwa omukulembeze w'eggwanga bakabaka n'abantu ba bulijjo buli mulimu omulundi sigayo emirimu emibi buli kyokola kirungi tulina okukisiima mukama akikuwemu omukisa n'ekibi era nakyo mukama akisasula tulina okwegendereza okuvaamu okukola ebibi katwebaza kitaffe tukwebaza era tukugulumiza kuba wagulumiza ekigambo kyo okukisiimiza buli muntu yenna na buli kintu kyonna era leka kigulumizibwe mu bulamu bwaffe n'emitima gy'abantu tusobole okwenenya n'okutuuka okuweebwa omukisa nawe okuweebwa ekitiibwa omwana wa Yesu Kristo. Lwali ngenda kwogera ku nsonga ey'ebyobufuzi n'obukulembeze obw'omwoyo n'omubiri n'ebyenfuna n'obugagga naye nga sinaba kubyogerako kansooke mpisayo ebigambo bino eri abakulu bano wammanga mukulu minisita w'ebyempisa tukusamu ekitiibwa naye weegendereza ekkanisa gye bayita ey'omwoyo otagigatika na ddiini kankuba ebyokulabirako minisita eyaliwo bwe yayagala okubigatika naye okuteekamu amaanyi olaba n'enfaayo ne gavumenti teyamussaamu kitiibwa nga balabe babaziika balabako naye aladisi yali mu Kampala omusiraamu eyagala ogoba abalokole ku nguudo yakomekereza gye baamutwala kitoooza nti mufuzi yakikola naye Katonda yakiteekawo ekkanisa y'abalokole teekwa kubanga yeegenderezebwa nnyo enkola yaayo ndala tebagigatika na ddiini then ogiteekako amateeka gateeka okuba nga geegenderezebwa era mpuliriza okutuusa ku minisitule y'obubaka ate n'enjiri n'ajuliza bulungi owookubiri omukyala gwe baalonda kubanga kuwuliriza abootuketta ku TV eno n'abalala ku leediyo endala nawe obeera mwegendeza byoyogera otoba oyogera nga ogedde bituufu tewali buzibu naye olusulamu akaba n'enjiri si yakuzanyirako wabula oba oyogedde bituufu era nga byogeddwa era bwe birina okubeera naye mukama n'akuwa omukisa bw'okitegeera. Owookusatu iwe ekitiibwa kabaka wa Buganda jiri eno bw'oba ogifunyibwa n'owulira oba wakuwulira osobola okufuna ekifumufumu n'okiyenga n'onunywa olw'obuto buli mu mubiri gwe bakuwa bye mukama yali ngambye ate era n'okwerinya Katonda akwetaaga olw'okokera eddala obwemu ebyo tasobola okuwonera ddala naye ate bona batukirute nga nsonga ndaba obulamu bwo tebuliiwo nnyo okusinza mukama gy'alaze naye ate bona ava mu nsi ate ekikolimo kigenda kwambala oyo eyakukolera enteekateeka eyo kuba mukama yali naze nga biri ku ndagaano zammwe ze mwakola era naye embeera yemu gy'agenda okuyitamu n'abaana be b'obulamu obwo buli ebyo mambimaze kwanzire ku mulamwa pozi teneerabiddeyo ekirala enteekateeka eno ey'okulagala okulwanyisa ekkanisa erimu omusumba omu wano mu ggwanga Uganda avudde mabega nga alwana nnyo kubanga yali yasese tukaali mu ddiini naye Katonda akulabula weegendereze kubanga obudde bwe tuli mu nsi bwangu nnyo si kibi gavumenti okukwatagana n'ekkanisa naye nkwatagana tujja kumala kugisomesa busomesa era yemu gyengenda okusomesaako tandisa okusomesa ku nsozi zino ennya ez'ebyobufuzi n'obukulembeze n'ebyenfuna tulabe olusozi ki olusinga olusozi olusookera ddala ge maka olusozi no amaka gano ndiyise lusozi kubanga mikka nnya egamba okuva ku lusooka okutuuka olwokusatu tolutuuka olusozi lw'ennyumba ya mukama lulugulumizibwa nnyo okusinga entikko z'ensozi zonna nga bategeeza kkanisa y'omwoyo naye munaku z'oluvannyuma kakati ne ngamba nti amaka lusozi lulimu ebyobufuzi n'obukulembeze n'ebyenfuna nebitandikira mu maka mbamu omukulembeze asooka ye mwami n'abalala abaddako obufuzi obwo ne butambula nga bugenda mu maaso naye nga buweesa Katonda ekitiibwa oba balokole basi balokole b'okusigala obufuzi obwo bwe buli tubereberyemu bw'ogiraba okubakuba 2:7 yogera ku mwami n'omukyala abasookera ku Adamu ne mukyala we tibaali abafuzi abasookera ddala nate mu maka gaabwe ate ne ku sayidi endala nenzaako obufuzi obwokubiri olwo nalo lusozi abantu abeegasa awamu ng'ekibiina oba ebitongole yinza okuba tebiri ku bwa Katonda naye nga beegasa okukola emirimu gyonna bigatika ebintu byonna nabo bubeera bufuzi era Katonda baabumanyi bubeera n'enkulaakulana n'ebyenfuna n'okugaggawala tuse ku bufuzi obw'emirimu gy'ebiri bwe njagala okwogerako ennyo obufuzi obusookera ddala bwe bw'ensi oba eggwanga bayita obwakabaka nga bwolaba obwa Buganda obwa Tooro n'awalala
oba gavumenti ya figa ya Uganda, Kenya, Tanzania, obufuzi obw'omubiri byabwogerako, n'obufuzi obw'omwoyo weite gwange tukuvu, oba abalangira n'abambejja. Obufuzi buli obw'ensi ng'obwakabaka bwa batulo bwa Buganda naki, bayitibwa balangira mu mubiri, ne si balangira ba mwoyo. N'ekkanisa bwo bufuzi bw'abalangira ab'omwoyo n'omubiri. Nja kubyawula bwe ntyo tukakisiza amakulu, wadde ne bali balangira n'abambejja ab'omubiri, niwe tubagatta wano. Nja kuba tetubayita balangira, nja kubanjogera ku balangira ab'omwoyo. Bufuzi bwa mirundi ebiri bwe njagala kwogerako. Bufuzi ki obusinga bunnaabwo ekitiibwa n'obuyinza bwe njagala okwogerako olwaleero. Okubwawula kubanga ebintu bye tuba byawula bibireese obuzibu mu nsi. Kanisa ne Samwiri ekitabo ekisookera ddala ssula ya 8 kuva ku 1 okutuuka ku 2 mbalage nti obufuzi buno obw'ensi bwajja oluvannyuma obufuzi bw'omwoyo bwe bwali butwala byonna. Abantu basobole okuddayo mu kutereera n'abakulembeze baffe bategeere kiwadde tubassaamu ekitiibwa batukulembera naye ate kanisa y'ebasingako ey'omwoyo basobole okutegeera ekigambo kino bulungi. Kakati batabulira ebintu ebijja okubaleetera emitawaana. Samwiri kitabo ekisooka ssula ya 8. Bwe yatuuka Samwiri ng'akaddiye n'afuula abatabani be abalamuzi mu Isirayiri. N'omubereberye erinnya lye Yoweeri, Yoweeri n'okubya erinnya lye Abiya baali balamuzi mu Beeruseba. Batabani be ne batambulira mu makubo ge naye ne bakyama okugoberera ebintu ne balya enguzi ne balya ensonga. Abakadde ba Isirayiri bonna ne balyoka bakuŋŋaana ne bajja eri Samwiri e Laama. Bamugamba nti laba ggw'olima mukadde ne batabani bo tebatambula mu makubo go era tukolere kabaka atulamulenge ng'amawanga gonna. Naye ekigambo ekyo ne kinyiza Samwiri bwe baayogera nti tuwe kabaka atulamulenga. Samwiri n'asaba Mukama. Mukama n'agamba Samwiri nti wulira eddoboozi ly'abantu bano bwe bakugamba kubanga tebagaanyi ggwe naye bagaanyi nze. Nema okuba kabaka waabwe n'emirimu gyonna we giri gye bakola okuva ku lunaku lwe nabajja mu nsi ey'e Misiri okuba tusala era omu kubanga bandeka ne baweza bakatonda abalala naawe bakukola bwe batyo. Kale nno kaakano wulira eddoboozi lyabwe naawe onootegeera ddala n'obalaga kabaka bw'alifaanana alibafuga. Samwiri n'abuulira abantu abaamusaba kabaka ebigambo bya Mukama byonna. Nayogera nti bwati bw'alifaanana kabaka alibafuga alitwala batabani bammwe abeewandiikire olw'amagaali ge okuba abasajja babeebagala embalaasa banaddukiranga mu maaso g'amagaali ge era alibeewandiikira okuba abaami b'enkumi n'abaami b'ataano alisawo okulima ensi n'okukungula ebikungulwa n'okwesa ebintu by'okulwanyisa n'ebintu byo ebyo n'amagaali ge era alitwala abawala bammwe okufumbanga ebyakalonso okuba amafumbiro okuba abasasi era alitwala ennimiro zammwe n'ensuku zammwe n'emizabibu gyammwe n'emizitini gyammwe ezisinga obulungi n'aziwa baddu be era alitwala ebitundu by'ekkumi by'ensuku zammwe n'emizeyituuni ng'agabira abaami be n'abaddu be era alitwala abaddu bammwe n'abazaana bammwe n'abalenzi bammwe abasinga obulungi n'endogo zammwe abakozi emirimu era alitwala ebitundu by'ekkumi by'endiga zammwe muli babaddu be era muli kaaba ku lunaku olwo kabaka wammwe gwe muli mwerondedde so Mukama talibaddiramu ku lunaku olwo. Naye abantu ne bagaana okuwulira eddoboozi lya Samwiri ne boogera nti nedda twagala kabaka atufuge naffe tufaanane ng'amawanga gonna ne bwe naakoma basibo ne banyabo. Okutandika nga Katonda ffensi atulese alonzeko eggwanga lya Isirayiri naye kati ekirungi nti akomya Mukama ffensi yatukomerawo ffenna. Ayagala tutereeza kyabaga nti obwakabaka buli ddaddi oba buli vviiri muvunnamira na buli lulimi. Kikyagenderera nti obufuzi bwe bwakulemberwanga bakabona ba Katonda oba bannabbi be baakulemberanga nga Katonda mwafugirayo kabaka wa bakabaka. Kati abantu bano be yali alonzeeko bataali ba mawanga nga mawanga go gaaki amagekwa ebigaagala. Kati bo ne baagala okufaanana nga bali mu bujeemu bwabwe. Nabagamba nti baganye gwe baganye nze ngenda bba bakabaka naye ajja bakola bino. Tubulaba nti bakabaka baffe oba bapulezidenti baffe batukola ebintu ne babba bino ne babba biri kubanga kino kiringa kikolimo. Nakyo tugamba nti Abaisirayiri kyababeerako ne batandika okutambula bwe batyo naye ne batereezanga Katonda naye ng'ataddewo kabaka. Okutuusa bwe bateerawo Dawudi kabaka omulungi. Kati obwakabaka tebwaliwo obw'obukulembeze bw'eggwanga ng'obwa Pulezidenti Museveni tebwaliwo obwakabaka bwa Mutebi tebwaliwo
obwakabaka wetu olubaani wabeeranga wonna bbinga yakulembera abantu kati Katonda nawe olw'okuba bw'ajja tagendera kubuggyawo naye twagala kubalaga bwe buteekwa okukoma n'okumanya bwe buli waggulu wa kkanisa ya Kristo oba ekkanisa yeri waggulu kyo kyenjagala okuggyayo olwaleero bwe tunaafuna abafuzi abakkiriza okuwuliza n'okuyigizibwa bajja kutegeera Mukama kyayagala bakikole naye banaagaana bonna ye ajja kubazikiriza kubanga ye nteekateeka ye teri agenda giziyiza kubanga ono omuntu ali ku nsinga pulezidenti wa politiki obubaka bako baani oyo wa kiseera buseera tayinza kuma kati bakabaka bafe tubalaba abasinga tebakyasobola kweyongera myaka 20 kujja kama bakyali abato oba bakulembeze kiza nti abo ba kiseera ye nteekateeka ya Katonda teri asobola kugiziyiza kyenaze okulungamya olwaleero Katonda yali afugibwa nabbi nga yafuga yakulembera era Katonda enteekateeka ye okuzaayo ekkanisa ye y'omwoyo okukulembera abakulembeze okubalungamya nga nabo bafuga nga tukolera wamu ne mukya kitabo ng'ate si balonde bulonzi obagatika w'eddiini ojja n'omusiraamu omukatuliki n'obagatika gali madiini naye njogera ku kkanisa y'abalokole ate ekkanisa etambulira mu butuukirivu so si zino ekkanisa ezaamala okugwa ejjayo amazima ng'ekola amazima ekyo kye njogerako olwaleero kubala 17 tandisa obukulembeze obw'omwoyo wensookeddeko osoma eno kubala 17 eraga abayisirayiri baatuuka ekiseera nga beemulugunya ebika 12 ani akulembera banne asinza obuyinza obuyinza mu budde obwo bwabeeranga mu miggo kakati waliwo ekika kya Yuda nakyo kirondeddwa okukulembera omubiri kati abetuza bakabaka ab'omubiri waliwo n'ekika kya Leevi kyalondebwa okukulembera omwoyo kyenjagala okwogerako wano ebeemulugunya kama n'agamba Musa nti gamba abantu bayisirayiri obaggyeko emiggo buli nyumba ya buli kitaabe gumu n'abakulu ku bonna n'ennyumba z'abakitaabe bwe ziri emiggo 12 wandika erinnya lya buli muntu ku muggo gwe era wandika erinnya lya Alooni ku muggo gwa Leevi kubanga gwe mutwe gw'ennyumba z'abakitaabe buli muggo gumu era ogitereke mu weema y'okusinkaniramu mu maaso g'obujulirwa n'asisinkana nammwe kale olunaatuuka omuntu bw'anaalonda omuggo omuntu gwe naalonda omuggo gwe gunaloka nange naamalawo gye ndi okwemulugunya baana ba Isirayiri beemulugunyiza Musa n'agamba abaana ba Isirayiri n'abakulu baabwe bonna ne bamuwa emiggo buli muntu gumu n'ennyumba z'abakitaabe bwe zaali n'emiggo 12 n'omuggo gwa Yoludaani gwali mu miggo gyabwe Musa n'ateeka emiggo mu maaso ga Mukama nyuma y'obujulirwa olwatuuka enkya Musa n'ayingira mu weema y'obujulirwa laba omuggo gwa Alooni ogw'omu nnyumba ya Leevi nga gumeze ne guloka ne gusansula amaloozi amengevu Musa n'afulumya emiggo yonna egy'abaana ba Isirayiri n'agijja mu maaso ga Mukama abalabe ne baddira buli muggo gwabwe Mukama n'agamba Musa nti zzaayo emiggo omuggo gwa Alooni mu bujulirwa okomewo okuba akabonero eri abaana b'obujeemu mmalewo okwemulugunya kwabwe ku nze baleme okufa abantu bano baali beemulugunya bika 12 kubanga mwalimu ekika kya Yuda nga kikulembeze mu mubiri ekika kya Leevi nga kikulembeze kya mwoyo naye bonna baalowooza nti benkana obukulembeze n'obufuzi n'obuyinza era gavumenti zo bwe zirowooza nti ziraba n'ekkanisa nga eri wansi tezimanyi kino kati ze kyekyandeeta mu nsi okulungamya buli nsonga yonna kati abakulembeze beetaaga abantu ababulira bwino omutuufu so si kola bye baagala kubanga Katonda alina obusungu n'ekiruyi ku nsi kubanga tuli kufuga byokuliggyawo tetuyimirwa okumenya endagaano ezo n'abakulembeze bayige bakakane bawulirize tulyoke tutambulire wamu kati baleeta emiggo gino omuggo gwa Alooni gubala nga bajjawo okwemulugunya bategere nti ekika kya Leevi eky'omwoyo oba obwakabaka bw'omwoyo bwe bukulembera obwakabaka bw'ensi era kyobola nti baalinga bagenda mu ntalo zonna basookera Baleevi babawulira ekyokukola kati bali ne bakulembera mu ntalo Abayuda kati obulaba ekyokugezaako ekirungi kiri wano ne wano mu ggwanga lyaffe Uganda Museveni yali alwana kinaga lwaki yajja mu Buganda kubanga yamanya nti Abaganda bano wanina okutandikira naye Abaganda bennyini olw'okuba abantu tebaali tebaagala Katonda baawaba batwawaba fokyo muleteri bakabona ba Katonda baali balaze ekyokukola baasookawa bakabona ba Setaani kitegeeza ki abantu obutamanya Katonda n'obukulembeze bwabwe tebabukulembeza bo ng'abantu babayalako ba Setaani ababayamba emabega eri tebona Abaganda bagenda mu nsozi nga Walusi ensozi ng'eyo nayina pulezidenti gyatambulanga ne bakaba bamukwasa obuyinza simi byalemye kuweera kabaka ajje kubanga tebamanyi Katonda eyaliggyewo miziziko egyo babeera ne bakabona ba Setaani bo be bakulembeza kati Katonda kyalwanyisa ajjewo bakabona ba Setaani bakabona ba Katonda balungamye eggwanga n'abakulembeze
era tewali mukulembeze wadde oweekitiibwa Pulezidenti Museveni baka bakuba ani wano atalina basamize bo babalogobe lwaki butamanya Katonda kukkiriza Katonda wadde abakulembera ebibiina muddeeyo mukkirize Katonda bakabona fe abategedde amazima tujja babuulyanga ebyokukola mutambule ne Katonda naye nga mwawudde obukulembeze bw'omubiri n'obwomwoyo buliwo obukulembera bunne bwabwo nsose ku bukulembeze kati nzize ku byenfuna emisolo obukulembeze zino ensozi ebbiri zonna zisoloza emisolo muteeka okimanya gavumenti erina okusoloza emisolo naye ng'egisoloza bulungi n'ekkanisa erina rayiti okusoloza emisolo obw'obuyinza nga tekubibwa ku nsolobo twa gavumenti kujjako ng'ekoze bubi ate ne gavumenti bw'ekola obubi tugiyigiza buyigiriza ne tugiraga ebyokukola paka lwetereeza n'ekkanisa bw'ekola obubi yakuyigiza buyigiriza paka lw'eneetereeza kubanga tekubibwa ku nsolobo twa okusoloza bimu bya kumi ebyo byagiweebwa ne gavumenti obuyinza bwagibwa ngenda kububalaga nzize ku byenkulaakulana mu kkanisa ndyoke nzire ku nsi kubala 18 jengendako olunyiriri luno olw'ekkumi 18 kansomerwa 19 byonna ebisitulibwa ebiweebwayo ku bitundu by'abaana ba Isirayiri byewaayo mukama mbikuwadde ne batabani bo ne bawala bo wamuggwe okuba ebbanja ennaku zonna yendagaano y'omunnyo etaligwa mu maaso ga mukama eri ezaddere wamu naawe mukama n'agamba Alooni nti tobenga na busika mu nsi yo yaabwe so tobenga na mugabo gwonna mu bo nze mugabo gwo nze busika bwo mu baana ba Isirayiri ekika kya Leevi ekikulembera eky'omubiri mu Isirayiri baakiwa obusika abaana ba Isirayiri be baakuŋŋaanyanga baaleetanga emisolo gy'ebimu eby'ekkumi byakana ebiweebwayo tubala abantu balina obbireeta emisolo gino kangiraga bwe gisoloozebwa pulezidenti kabaka oba ani ateeka okuwa ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo ng'abireeta eno mu kkanisa misolo gya kkanisa byatuweebwa ng'abaleevi tetulina migabo tubula kanaayiza okukwata ku muntu nti w'oyo omusumba ennyumba w'oyo omusumba emmotoka migabo gyaffe oba kibereberye bwe tugifuna nga tetukuba ku nsolobotto ate nga naffe bwe tugula oba ttaka nga tusasula emisolo gya gavumenti gavumenti erina okuleeta eno emisolo naffe tulina okuweerya emisolo kati ebyo njagala kubiteekateeka bulungi abantu babitegeere kubanga bibiganyiggwa amawanga okutereera tubula nti Katonda akuba ensi n'obusungu emiyaga biki biki so nga ne Uganda anaatera okugikwatamu n'amaanyi kubanga ebisinga tugenda tubimaliriza tebanye nnyonnyola nnuŋŋame bulungi abantu kati ndaze gavumenti y'obwakabaka bwa Katonda esookera ddala ey'omwoyo yokka enkomyo nzire ku y'ensi mugitegedde nti erina emigabo gyayo mwenga abagavumenti bwemba mugiyingira mugigendako mpola Katonda bw'ampa ekimu ekimu kyange kyekkumi n'ampa emitwalo gyange abiri kyange era bwe ŋŋenda okugula sukaali kuliko omusolo gwa gavumenti bwe ninnya takisi kuliko omusolo gwa gavumenti oba oyampadde ettooke lyange nga nze terisoloozebwako omusolo nguwaayo wali nga bansolooza obanga waliwo engeri gye ŋŋambe nti banakoze edduuka banzigika emisolo mu ssente zino ze nfunye nga siziyisizza mu buddu mulina rayiti yonna okunzigyako omusolo bassebo ne bannyabo kubanga edduuka lye ndikola livaako omusolo bwe ngula emmotoka evaako omusolo bwe ngula sukaali avaako omusolo ka tulina okumanya gavumenti ate naffe gavumenti bwekuŋŋaanya byekuŋŋaanyiza emisolo gyabwe ŋŋenda gikulaga nayo erina rayiti yaayo gye baagiwa weeri nayo ŋŋenda gikulaga bassebo ne bannyabo njagala basomesa bulungi bayibuli mwewale okumala gagwa mu bintu bye mutamanyi ebijjo baleetera mitawaana mu gavumenti njogera ku kkanisa yamwe esoogera ku makanisa malala weewoyo yaseetulusetuka naye Katonda agenda kugirwanyisa gizaayo wewe mwe muli abamu abali emabega w'okugirwanyisa ate bagigategate mu ddiini enkola yaayo ye egenda kuba nga sokya yaayo egenda kuba nga yeetengeredde yokka ng'abasiraamu balina saliya yaabwe ebyo temubigatika mujja kwongera kufuna mitawaana mu ggwanga uganda eryayitibwa tebatugaa nti for god and our country teeza twakkiriza katonda tulina okutambula mu nkola y'obwa katonda bassebo ne bannyabo mbateekateeka nga nsoose ne mbalaga ekkanisa omanya ensi bwe yalitambudde naye nga nga musamire essula y'omunaana gye nsomere ojja kulaba katonda yakulembezanga nabbi nga yalamula ne nzira mu kitabu ky'okubala essula 17 ne nkulaga obukulembeze bw'abaleevi bwe ŋŋenda okukulaga busukka gavumenti y'ensi bwe bwakulemberanga balaba omuggo gy'alimu obuyinza nga gwe gumeza emirala tegyamera n'ogwa yuda tegwamera kiza nti obukulembeze bw'omwoyo be bateeka okukulembera ensi n'ogiraga ekyokukola tulina obuyinza bw'omwoyo tulina ebyokulwanyisa by'omwoyo ffe tetukwata mundu buliwo twesimbamu n'otweregamu nga tugenda nga tugwa ku ttaka ku mabiri gaffe nga tujja ebyokulwanyisa gwe nga katonda akutwala katuteeka okuba nga twegendereza kubanga mmwe mulina ebyokulwanyisa by'omubiri senga nziba ne bankuba essasi full stop era ekyo katonda agamba nti obuyinza baabuwa bw'omubiri singa nziba ettaka lyomu ne bantwala mu kkooti full stop obuyinza baabuwa bw'omubiri
nina ange nina obuyinza ato obwo mwe bwenkozesa n'ebyokulwanyisa. Basawo ne banyaga otumubawo nkomawo ne nteekateeka eno.